mwana wa tata. Mwana wa daddy. Waliwo ebintu byotunulira ne webuza nti tukola ki munsi n'ogamba katusigalire kulya. Wali obadde kawo ne wefumitiriza okubanga mu nsi eno. Mulimu omusajja omu yekka bw'ati ku myaka 5 omusajja omu bw'ati. Naye ng'obugagga bwe buliisa Uganda eggwanga eddamba eririmu abantu obukadde 4 n'omusobyo okumala emyaka 25. Kakati olunaku lwaliro muganda wange abadde asagasaga nankusaba kkalira. Ndeese olukalala olupya olw'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2021 olw'abagagga abasinga Maka Zuckerberg bamukasuse mu kyamunaana, Jeff Bezos ali mu kyakubiri, Bill Gates ali mu kyakuna. Kankumenyera olukalala nagambye kkalira. Bano abasajja bajoze ensi. Ku bagagga 10 abasinga mu nsi yonna, abagagga 9 bava mu America. Omugagga omu yekka yava mu ggwanga erya Bufalansa, Bernard Arnault ali mu kyakusatu. Kakati mu kifo eky'ekkumi waliyo omusajja Warren Buffett, ono wa ggwanga lya America, azitowa obuwumbi bwa dole za America 15 n'obukadde 3. Waliwo omusajja ddako bamuyita Steve Ballmer, azitowa obuwumbi bwa dole za America 15 n'obukadde 5. Mu kyomunana nagambye Maka Zuckerberg wa Facebook yaliyo eyabadde mu kyokuna. Ono azitowa obuwumbi bwa dola eza America 12 n'obukadde 9. Mu kyomusanvu eyazzeewo ye Sergey Brin, ono azitowa obuwumbi bwa dola eza America 12 n'obukadde 7 America njereere. Mu kyomukaaga eyazzeewo ye Larry Page, ono azitowa obuwumbi bwa dola eza America 12 n'obukadde 4. Mu kyokutaano eyazzeewo ye Larry Ellison, bano ba Luganda, ono azitowa obuwumbi bwa dola eza America 12 n'obukadde 6. Mu kyokuna eyazzeewo nagambye Bill Gates eyaliko asinga, azitowa obuwumbi bwa dola eza America ku lwaliro 1038 n'obukadde 4. Mu kyokusatu waliwo Bernard Arnault ne famire, bano bazitowa obuwumbi bwa dola eza America 1097 n'obukadde 2. Tugende mu kyokubiri Jeff Bezos eyabadde asinga kati yaliwo, azitowa obuwumbi bwa dola eza America 2.3. Mu kifo ekisooka omugagga kati yaliko asinga si mulala, bamuyita Elon Musk owa Tesla. Elon Musk ku lwaliro azitowa obuwumbi bwa dola eza America, mwana wa tata wuliriza. Elon Musk omugagga asinga mu nsi yonna azitowa obuwumbi 1,309 n'obukadde 10 eza dola. Muza Uganda ono gayu gwolaba, muza Uganda azitowa trillion 1,094 n'obuwumbi 752 n'obukadde 10.43. Kitegeeza nti obugagga bw'omusajja ono Elon Musk buliisa eggwanga erya Uganda eddamba okumala emyaka 25. Naye ate singa ogatta obugagga bw'abasajja bano abasajja 10 bokka, bazitowa triliyoni ya dola namba n'obuwumbi 506 n'obukadde 10. Kitegeeza nti mu za Uganda bano abasajja bazitowa triliyoni 15.525 n'obuwumbi 407 n'obukadde 10.34. Kitegeeza abasajja 10 bokka abasinga obugagga mu nsi yonna, abasajja 10 obugagga bwabwe buliisa eggwanga erya Uganda eddamba okumala emyaka 25. Muganda wange, obugagga bw'abasajja 10 bokka bukola embalirira y'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala, wuliriza, ya myaka 1,157.